Yes, Faadi TV gimbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya mwenna? Muli mutya? Ndakusaba osubscribinga ate onyigene kale yimpere ka like ate osigale nga ofollowinga. Abakyala babiri bawasizza omusajja omu, si bwe bamwanjule n'omwanjula, bwe bamwanjule n'omwanjula. Uganda wetuuse, Uganda wano wetuuse. Manyi Uganda, Uganda erimu ebintu bitategereka bannaye. Kati lengera bano bayanjudde omusajja omu bonna bonna, abakyala babiri no bwe bamwanjudde. Sauda ne Rehema introduces Abdu, bonna bayanjudde omusajja omu. Awo Uganda bwetuuse. Information eno ebitambulatambula ku social media, mawulire gatambulatambula ku social media, naye abasinga beebuuza Uganda ki ekigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Uganda lwaki yatabuka nnyo bweti? Abasinga bakyewuunyiza, abakazi babiri okwanjula omusajja omu. Bannange, kikabuka, abasinga kibatabudde, abasinga kiba confusinze, abasinga bakyewuunyiza ne beebuuza ki ekigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda, ki ekigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Faadi TV ginfollowinga ne ku Faadi UG News ne YouTube channel yange muzifollowinga zonna, temujja kubanga mwejjusa. Sauda ne Rehema banjudde Abudu, banjudde Abudu. Uganda wetuuse. Abasajja kiraga ndowooza babbula oba ngwate abakazi babiri omutuukiriza okuba nga mwanjula omusajja omu, kibategeeza nti abasajja batono, abakazi bangi. Ddala kituufu, abakazi bangi mu ggwanga Uganda, enamba esinga obungi yabakyala, abasajja batono. Ne batubuli mu bintu bya serious, nga sigamba nti bintu just bya just bya prankinga, bya just bya just byakola ki, byakugezesa bugezesa, byakusaagirira, Abakazi bangi mu ggwanga Uganda, enamba y'abakazi nyingi mu ggwanga Uganda, bebasinga obungi okusinga ku basajja. Yes, naye ate embeera nga muli bangi tekibeetagisa kubanga mukola ki, tekibeetagisa kubanga mwefuza omusajja nemutuuka n'okumwanjula, eh? Mutuuka n'okwanjula omusajja omu. Ddala kituufu bannaye, kijja ekyo. Abatuuze kaalo beewuunyiza, bonna basasamadde nga bagamba ki ekigenda mu maaso. Ndowooza olengera ebintu bya ddala. Sauda ne Rehema introduces Abudu. Walifundako Abudu oba? Naye ate ne Abudu okwanjula abakazi babiri nakyo kiba tekijja banna, eh? Kale waali bawasa nosooka noyanjulako omu nomulala n'omwanjula, naye ate si ku lunaku lumu, bonna nobanjula lunaku lumu. Kate bano ate bo bagimmenye, kuba ate bo bakazi, bo bakazi, bo bakazi ozannya gwe n'okuzannya. Bagamba nedda, katumugabane, katumugabane, sijja mukulekera, katumugabane. Ndowooza abadde bamulwanya munani ne bateesa ne bakola ki ne bagamba, Tukole bwe tuti, tukole bwe tuti, sijja mukulekera." Oli ng'agamba mundekere, oli ng'agamba mundekere, n'agamba nedda, sijja mukulekera, naye mundekere, nedda, tumutwale ffenna tugabane. Bagenze ebintu byatugabane. Kati essaawa zino omusajja wakugabana, wakugabana afu afu, asinga bagiyita wafu wafu, bagiyita afu afu. Ndowooza wakusharinga afu afu, omusajja wakugabana makati, eh? Kugabana makati. Subscribe ate onyigene kale gimpere like. Stay on YouTube platform, ojja kuba ofuna ebisinga ate ebyo ate bitabu. Faadi UG News gifollowing, KBTV gikosa ne RTV Uganda no na YouTube channel yange. Munnange, byabadde Uganda ebyo. Munnange, Uganda yaffe awo wetuuse. Uganda gyosangamu buli kimu bana ekitategerekeka, buli kimu kisanga mu Uganda ekitategerekeka. Naye nze ate bano bagimmenye, baaba bano bano bagimenye boyi, bagimenye, bagimenye, bagimenye bane. Gimpereka like ate subscribing onyigene kale. Faadi UG News mwalenye mwenna okuba nga mugifollowinga n'okuba nga mwasubscribinga ne munyigane kale. Mubeere bulungi. Mpaganye mwenna, sigala nga onfollowinga, updates mba nazo zonna eziba zitambula tambula. Faadi UG News, Faadi TV.